Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalabi ba BBS Terefayina mwena. Muganda wange assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi. Ndongo ba promoter muri basiramu muri banji. Eh muri matuku tugugize. So gwe chivuru tuyina gwanga muje. Ekajansi kusawe. Ekajansi kusawe. Che yegarawo show. Yegendo okugarawo gwanga muje. Okay, tujja jogera ku katono bude bunatusobozesa. Yes sir. So Pallaso gumu mwali mu listye. Pallaso oliyoke. Well, olaba Pallaso yanyize bunyize oba lutali abade mutufu che kibuzo chenyino buzo. No. Esa wazi nubule mwa bana opinion yanzize. Mm. Kubane ono kwata omuzinda ono ogenda ku street. Mm. Ogenda kufuna different views ne opinion zingaza njawulo. Ochegera nenga Pallaso is really hard working mukozi wa amani. So kati maybe Lutalo yasinzide kuyenga iye kundowoza ye na waye chiche twinzo okukiriziganya mu mbere ze chensaba tutegere kiri kimu amanyi mumanyi lwaki abantu abesenge kanga amanyi mumanyi wo chava si kitegera kati njagala bawa background ya chera babane paraso ya kitegedde njagala kulowoza anti kino Lutalo kye badategeza okay okuvedda ne da music abada atambuliranga aina pillars ezibeerawo mu kiseere ekyo Ziba zitambuza music bebantu kijja kitanto lwalero abayingira kemabega mzee Sebatta bwe yatanga oluyimba na talero oluyimba kindole y'omwana nga abantu bonna amaaso bagagamba katika fera agenda kukalwa ki aleta ki kahari kafero boli yacha baga nti omwana w'omuzungu uchegedde kati audience nezibera kubunkenkirwa ba artist that way era ekyo kyayamba nnyo generation ya barutaya okujja nti bwe bajja kuba batutaya bebasikamu bakafeero okudda emabega katono nti lutaya bwe bajja mu bandi yaabwe ne bakola ekintu kyabwe nabo bajja ne bafuna the big three misaki mayinja lutaya ekyabayamba igozi okufuuka ey'omutawaana kuba nti nno lutaya bwe yajjanga n'agamba nti nno tuli ku bunkenke nga lutaya adda mu kasonda asirika kyava gamba naye walayo limisi kati amala okusaba lutaya gundi sema kuna natakula omutwe Chavaga mba sigu onsimi. Kakati bonanti bali mu bandi emu nenga buli omwali ne ekintu ekibafuula abensonga. So competition ebera yo indirectly ne keeping the industry active. Ne keeping ne ekijipampinga. Olwa lero good life and Chameleon, Bobby Wine ne bebekulu. Bali ne ntale ezali physical nti bekube ngumi ne solution edagala lyayo yalinga ya ngoma. Nga buli omadda mu studio. Ndi olumala okwekoona ku mukibala nga badde buli omwana onya kyakola ki Chano. Kati ne bakuuma tension yeyo olwalero bigenze bikka nti Lutalo nze okujja kwa Lutalo nali wendi nga ni mu industry Lutalo bwajja yajja ayimba band music naye ne bamukwata ne baagala omuteeka mu bayigozi baani ate yene ye spacing n'abavaamu bw'abavaamu we tulabira good life Yes. Neja kati nebasituka bonnaawo nebakola ebbugumu lyabwe. Kenzo gyafuutuka naye kati sitamina. Bone Kenzo okujjawo nga bali bali wala. Era Kenzo yalwana nnyo n'abenyigamu. Yes. Kenzo okujja nga bali bamu batambudde. Kati naja napunga socks kuba naye yali anoonya kati kandipire bana bali wo. Kandipire bano naberawo. Yes. Naja navuga paka lwakola ki? Kitegeza Pallaso asobola okukuza a generation Burundi just like Kenzo came. Eranze kye nkugamba nti webali Lutalo kyali mkugamba kye ngamba Pallaso oyo Pallaso kyali wange. Esaawa zino ono kiyayogedde gwe kwata abo bya kutaddeko. Obagambye nti yakati atenze njabbala kani nzensi. Obakala kati. Pull the industry ojiteka tena iku tension yendala. Kwana bali bajja kulata bagalo obaleke. So eyo yembera muzituze tutambulana ne music wa Uganda. Pallaso wayinza okufunira obuzibu agamba nti Orusi abayimbi bano because sometimes music is manipulation mentality yo tsiga mu muntu we muti yenyoba na abana okujja ne mubasiga nyo obunafo ne bakubo obunafo Pallaso ntanatuka nenga mula bajja so singa mwendo singa yinzo bayingira na ye temuli ready to see that Lutalo lwa music aba music Lutalo lwendo nge bandongo era bora bangu mtu Lutalo lwendo nga lwese mu ebiralo manyo yo bimusobedde kati nzo Pallaso banga ganti bali ba muti yobod gwevayo Toda muna unu ya kugambi, gudayo vayo simurulingo ingoma. Okay. Nesa aja gamba, ba mutendeka atande, kanenga simurulingo, ulunga tuongero kufuna attention ya business, yes. Okay, so, ekitegeeza, if we rate now, ngagwe, kubanja galuwe ungoji. Pallaso ono, how significant, how important, how influential, impactful is he? Pallaso,
omanyi katonda buli kimu abane aba mu mitwe gya fe mwe muli obunafu bwafu era mwe muli obugagga bwafu mwe muli okulowooza ennyo Pallaso time bwe yajja ya COVID ye yamanya ekyokugikozesa nti Pallaso yakonko n'engoma mu biseera ebyo buli muntu yenna n'azuukuka era amazima katonda muggulu nze omu kubanoonya Pallaso mu biseera ebyo we nakola biyugi connect ne tutakwatagana nti Pallaso abakubanga concert yagikola mu buddo obwo omanyi ebintu byaffe ebyamizi kibiri fane osobola okukola ennyimba n'obeera nazo nnyo nga abantu baagala kuzirabiraawo zikubidde bwoziddwaginga nga tolina kupampinga nnyo okusobagamba nti yenza oli so Pallaso is a very hard working man akuba ebituufu akuba ebituufu naye saagala afune comfort zone saagala afune comfort kubanga comfort zone ezisudde abantu bangi nze buli empulayo muntu excuse me buli empulayo muntu anafuyamu mba njagala mugamba nedda okay waliwo ekibuuzo ekyo ddala Pallaso asinga Lutalo singa kuba yagambye tuwe bato begwe nkusakati ansa njirina aha mudakiikemu mu butuufu ku saawa zino kuba tutunuulira ebintu bibiri asinga Lutalo mu ki mu ndongo mu disiko ekya disiko nedda kati kankubuulira akasajja ako akaveeru weero mbikugamba ng'akola bizinesi omanyi nze sinafuya I'm not here to kunafuya but I'm here to clarify ekintu kye bayita David Lutalo kuba nze endongo kirala naye outcome y'endongo yeno gye tujja business nti Lutalo ye musajja olwaleero akyayina numbers ezisasula gwe bagamba asibya omulabi obuwuzi bw'engatto kuba fa abakola business eyo wetwawulira so kati mu mbeera eyo as now Lutalo abadde akyamuliko ahead for that business cricket over tunajikuba omuyimbi abawali era okujikuba jibani ojana nokuba kazindalo ogamba kujikuba ki ojijuza numbers ekintu kya numbers kiri tricky nti olokuba nti abantu bato basibidde mu kasenge kyoina ho batadde buli agenda mu kifo kya bayagala bantu naye waliwo abera kye tuita justification alina justification yeyo banagana ruganyo ba tanatu sabate no bananga abalabi baffe n'abakola business gye tukola tewali kifo kitagenda mu bantu naye packaging obatwalidde kitu come there kuba kati waliwo different abantu gye batamanyi mumanyi lwaki omuntu tateeka ndongo kwa Africana n'agiteeka erugo enjawo omanyi weva nti olwaleero Lutalo David tolaba ni muyimbi mulungi n'aba ne namba za zirina naye bwo yagala kumanya nti zerugogo tazirina gwe mutwale yerugogo kubanga audience ye si yerugogo ayagala ku comfort wali mtu ajje msajja mukuru avudde wali mu kiduka kye ne mukyala we ne haji n'abaana bajje batule kisegeza Pallaso wali ye watu kati ye Pallaso location in tufu kali yes katoka Pallaso tumuyina later mukuru wango na tugenda kuba tongere kuwa ya njagado kutwala speed kubanga it's been okubaye twako ne mboze badde on social media has got people talk too much nebwe tudda omukulu ono bakuto obuvunaanyizibwa nti buli ategeka ekivvulu aina kuyita mu NPA police we atugambi yenteekateeka ndawoza naye seekyo buli ategeka ekivvulu nga wa NPA sibuli okay katoka tuje ene tuchonyonyo kwanga okusinzira ku katambi kwa enanga gamba buli ategeka njja kuchikira lifai ajja kuyita no katoka tuwe tole small time tukomeo.